tubaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amina. Sons of Thunder International nga tukutusaako programu yaffe buuza omusumbawo. Amina. Tuli already set, tukoola buli omu gy'ali ajja twegatteko nga tugenda okutandika programu yaffe eno. Haleluya. Amina. Sons of Thunder International twasalawo okubunya enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo mu mawanga gonna. That's why twakozesa omukutu ogusinga ddala okukozesebwa abantu bonna mu nsi yonna nga gwe gwa Facebook, YouTube. Haleluya. Amen. Tubulire enjiri ya Mukama waffe Yesu, tugibunye buli wamu wonna wonna, ali mu kibuga, ali mu kyalo, ebe ng'esobola omutuukako bulungi. So tubaniriza nnyo programu yaffe eno buuza omusumbawo, w'obuuliza abasumbabo ekibuuzo ekimaze ebbanga nga kikusumba. Waliwo agambye nti I was waiting so impatiently. Sister Lawrence tusanyiza okukulaba, Mukama akuwe nnyo omukisa. Sons of Thunder tulina programs ez'enjawulo. Tulina lunch hour special ng'ebeerawo Monday to Saturday. Amen. Sawa 6 ogwe South Africa. And then tulina program every Tuesday nga yo y'abaana. Twaweebwa omukisa last week, yali program nyuvu nnyo, nakati tukusaba next week weetegeke kuba tugiddamu. Haleluya. Amen. Leero olwokuna program yaffe yabuuza omusumbawo, making sure nti togisubwa kuba ebyokuyiga biba bingi. Tulina program yaffe eya Surveying the Word of God, which is Saturday and Sunday from 6:30 paka ssaawa 2. Haleluya. Ebyokuyiga bibaawo bingi, so kyenva nkukoola ali eyo nti tosubwa. Mukama akuwa omukisa. Amen. Katwewombeke tusabe, then tugende straight mu program yaffe. Mukama Katonda waffe tukwebaziza olw'akawungeezi ka leero. Tukwebaza Mukama kuba oli mulungi, tukwebaza kuba oli mukulu, tukwebaza kuba gw'osingayo kabaka w'abakabaka. W'otoli tewali kye tuli Mukama, w'otoli tetulina kye tuyinzayo kabaka w'abakabaka, w'otoli tetulina bwe tusobola kwaŋŋanga mbeera ze tuyitamu ng'abaana b'abantu. Naye tukwebaza olw'omubeezi omwoyo wa Mukama bwe watuteekerawo okuba nga atugumya, okuba nga atugaidinga, okuba nga atusomesa, okuba nga atuluŋŋamya. Naye kano akawungeezi tumukoola abe masekati gaffe nga tugenda okuyiga, nga tugenda okuddamu ebibuuzo. Leka ffe tuveewo, omwoyo wa Mukama yaba abikwasaganya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tusabye. Amen. Saawa zino kannyamiriza Apostle Amos abuuze kubatuwuliriza, kubatulaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kwebaza nnyo nabbi waffe omuweereza wa Mukama, abatuwuliriza era n'abatulaba. Nsaba munzikirize ntuuse okulamusa kwaffe nga Sons of Thunder. Mukama waffe yeebazibwe. Mbalamusa nnyo nga muli balamu mwoyo n'omubiri, naffe tuli balamu, era ntuuse okulamusa n'okwebaza okuva ku ba ministers aba Sons of Thunder International. Omwe muli Sister Edith ne Sister Martha abakwasaganya programu y'abaana buli lwakubiri. Mulimu Sister Julius, mulimu Brother Rogers, mulimu Sister Alice, Sister Lydia, Sister Lady Nyante, Sister Elizabeth. Mukama yeebazibwe. Tulinamu Prophetess ono gwe ntudde naye wano, ate neebaza Katonda okubanga ntuddewo na mukyala wange. Mukama yeebazibwe. So kitegeeza nti tuli beeteefuteefu okuba nga twogeramu nammwe era nga tuwuliriza ebibuuzo ebyo Katonda byateese ku mmeme zammwe oba bye mubadde nabyo ebibadde bibasumba okuva obudde bungi, then tusobole okuwuliriza ki Katonda kyayogera ku ebyo. Bannange, Mukama batuweera omukisa okubanga mutwagala bwe muti. Buli muntu yenna awatchinga, buli muntu yenna sharinga, commenting, liking, we really appreciate and we thank you. Mukama akuwa omukisa. Genda mu maaso era ng'oyaniriza mikwano gyo ng'obaagaza YouTube yaffe Sons of Thunder International basobole kulikinga, commentinga n'okusubscribinga, sobole kuba approved them, kituyambeko channel yaffe obutagijjaako. Ate ne ku Facebook nawo kikole bw'oti. Mukama akutuweera omukisa. Haleluya. Byebyo tugenda kusimbula naye nga tutandikira mu kitabo kyaffe kya First Kings
1 Kings 3:16, I think up until 28. Bassekabaka ekisooka 3:16 paka ku 28 nga bwe mweteekateeka ebibuuzo byammwe ffeno scripture tugisoma nga bwe mweteekateeka abali eyo ku bibuuzo kuba eno program si ya kigambo nnyo naye ya bibuuzo. So 1 Kings 3:16 egamba, now 2 women who were harlots came to the king and stood before him. And one woman said, "Oh my lord, this woman and I dwell in the same house, and I gave birth while she was in the house. Then it happened the third day after I had given birth that this woman also gave birth. And we were together. No one was with us in the house, except the 2 of us in the house. Amen. And this woman's son died in the night because she lay on him. So she arose in the middle of the night and took my son from my side, while your maidservant slept, and laid him in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I rose in the morning to nurse my son, there he was, dead. But when I had examined him in the morning, indeed, he was not my son whom I had born." 22. Then the other woman said, "No, but the living one is my son, and the dead one is your son. But the dead one is your son, and the living one is my son." Thus they spoke before the king. 23. And the king said, "The one says your son is the dead one, and the other says no, but your son is the dead one, and my son is the living one." Then the king said, "Bring me a sword." So they brought a sword before the king. Amen. And the king said, "Divide the living child in 2, and give half to one and half to the other." 26. Then the woman whose son was living spoke to the king, for she yearned with compassion for her son. And she said, "Oh my lord, give her the living child, and by no means kill him." But the other said, "Let him be neither mine nor yours, but divide him." So the king answered and said, "Give the first woman the living child, and by no means kill him. She is his mother." And all Israel heard of the judgment which the king had rendered, and they feared the king, for they saw that the wisdom of God was in him to administer justice. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Njagala nkyogereko katono nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Njagala kugamba nti omukyala teyali omu, baali babiri, naye ate n'ensi yaliwo. Ensi be bantu, ne kabaka yaliwo. Mukama yeebazibwe. Amina. Kati tulina abantu ba mirundi 4. Tulina kabaka, tulina abakyala babiri, tulina ensi, tulina n'omwana omulamu. Amen. Abakyala kabaka, abakyala ababiri, ensi n'omwana omulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Njagala kugamba nti abantu ababiri bano baabeeranga bonna nga kabaka takimanyi. Baatandika okubeera bonna, ekyo kabaka teyali takimanyi, lwakuba ne bw'aba yali yakimanya naye tebaamwanjulira mu butongole. Tulaba banjula kati. Mukama waffe yeebazibwe. Bali mu kwanjula zino essaawa. Abakyala bano omulimu gwe baali bakola gwali si mwesimbu. Amen. However much baali bonna baali emulimo gwe bakola nga si gwambala ya Katonda. Nkusetinga obuuze ekibuuzo. Then kyatuuka nti ne babeera ba mikwano, ne babeera wamu. Kizibu nnyo okubeera wamu mu rumu emu nga temwemanyi. Kitegeeza baali basharinga common to the extent nti
ne mu nnaku zaabwe ez'ekikyala nti almost baali bafaanaganya. Yes. Ekitegeeza bano abantu baali almost baali kimu, it was a community. They were friends. They were together. Tuba tubuulidde oba omwami yali omu abo baali babiri naye kirabikira ddala omwami yandiba naye omu. Nti oli n'afuna olubuto, kitegeeza mu nnaku nga 3 n'omulala n'afuna olubuto. Ono yazaala n'oli n'azaala. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Waliwo obulagajjavu mu bakyala bombi ababiri. Bayeebakanga embooleera. Bw'ayeebaka kawungeezi azuukuka ku makya. Mukama yeebazibwe. Baakoowanga nnyo olw'emirimu gye baali bakola. Baakoowanga nnyo olw'emirimu gye baali bakola. Omulimu gwali mulimu ki? Baali beetunda. Baali beetunda. Kati baali balina omuzimu, njagala nga tetunnawaliza otuwa erinnya lyagwo, ogwo omuzimu ogw'okubanga okukozesa ebitundu byo by'ekyama okubiggyamu ssente. Bwe nannyini kitundu ky'ekyama ekyo, omukyala oba omukazi, waliwo omuzimu erinnya lyagwo nga gwo gwe gulinnya kw'abo abantu n'abanga akozesebwa ogwo omwoyo omubi okubanga yeewaayo n'asanyusa abantu n'ebitundu bye ebyekyama n'asasulibwa. Ogwo omuzimu gulina erinnya. Mukama waffe yeebazibwe. Emizimu mingi. Waliwo Ashera, waliwo n'emizimu emirala 2. Waliwo omuzimu gwo oli akukozesa n'okukutta n'akutta. Nagwo bayigiriza. Waliwo omuzimu omulala gwo akaboozi okakolamu ssente. Kati bano baali baakaboozi akakolebwamu ssente. Mukama yeebazibwe. Abakyala ne tulaba nti omwana bonna baazaala baana ba bulenzi. Ate if you check well, abaana bano baali bafaanagana. Bw'ocekinga lwakuba ne maama w'omwana kyamutwalira akadde to examine salary well okumanya ono si wange. Buli lwe mubeera n'omuntu mufuuka nga baaluganda wadde mubadde ba mikwano, ebintu ebisinga bitandika okufaanagana. Kyova owulira bagamba mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Oyogera ekigambo ne bamanya ne gundi yakyogera bagundi be bakyogera ekyo ekigambo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. We are preaching nti Mukama waffe yeebazibwe. So ki kye nkugamba mu kyo? Nkugamba nti abantu ababiri bano baali beemanyi, baali baawamu, baali bakolagana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Simanyi oba ne bba waabwe yali omu, ekyo sikimanyi. Simanyi oba naye ebintu olaba nti beebaka bonna ne bazaalira almost wamu, abaana bagenda kufaanagana bonna nga bwe beebakanga ne beerabira okuzuukuka. Omwana oli omukyala ne yeebakira omwana we n'amutta. Omu ku bakyala babiri ne yeebakira omwana we n'amutta. Okukuba bulagajjavu n'obutamanya. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Munaatusonyiwako tukyalinamu abaana bano bakyatubaddemu challenge. Nsaba osooka banfiireko kyova nsooka okutuyambako kyokka fonna tusobole okuba nga tuli ku mulamwa. Abantu abatulaba wano the way they see ne tubanga tetuli organized bulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Abakyala bano balina ebintu ebiri common. Njagala nkulage nti omukyala ne yeebakira omwana we n'afa. Kitegeeza ekisooka tulaba omukyala muno waliwo ebintu bingi naye leero tusigenda kubyogerako. Naye njagala olabe nti abakyala bano baali beemanyi okulaba nga babeera mu kisenge kimu. Baali bafaanaganya ebintu to the extent okufaanaganya periods. Lwakuba bakulaga oli n'afuna olubuto n'ono n'afuna olubuto. Oli n'azaala 3 days down the line n'omulala n'azaala. Mukama yeebazibwe. Abaana almost bafaanagana. Njagala kulaga nti omwana ono bwe yafa ono n'ajjawo omufu n'amuleeta eno
n'akwata omulamu n'amutwala eri. Awo bawanyisiza abaana. Leero ngenda kugamba bajja omuweereza kabaka naye ngenda kulaga yali what they call exchange of destiny. Exchange of your child. Jukira omwana waffe mwe muli essuubi. Omwana waffe tumuyimusa bulungi ne tumukuza bulungi asobole kubeera asobole kulekawo ekikanga kitambula. Bw'ozaala omwana bagamba atazadde bw'aba afudde bamuyisa manju. Naye bw'ozaala omwana oba muntu wavunanyizibwa bakuyisa ng'ofudde bakuyisa mu maaso. Mukama waffe yeebazibwe. Lwakuba oleseewo trend, oleseewo omukululo. Kati omukyala omwana we bamubbye bamututte. Waliwo abantu tubadde n'abantu bangi tukoze nabo ebintu bingi tufaanaganyiza n'endowooza balinga baluganda balinga balongo naye omuntu akyabeera naawe ng'alina intensoni y'endala gwe gy'otamanyi. Naye gwe bw'oba okiraba wano mu nsi y'omubiri olabira ddala oyo muntu wange sobola na kumuvaako ne boogera batya talina kibi kyayinza kunkola talina kiki naye nga tomanyi buli muntu alina misoni ye mu bulamu buno. Abantu waliwo ayagamba nti ye teyeesiga muntu yenna naye yekola ba teyeesiga lwakuba n'ekisiikiriza kye waliwo bwe kimubulako. Abantu tubadde n'abantu mu bulamu bw'ensi eno ng'omuntu akwerimbiseemu ng'ali muli toyinza mutegeera bakulaga nti babeeranga bonna ne batuuka kutwala embuto ne bazaala. Abantu abeera wamu kiba kitegeeza baalyako wamu baaliiranga wamu maybe baalina ebintu bibaseyaringa mu common naye nkulaga omu ku bo yalina intention eri deadly against another one. Omuntu owa akyusa omwana we n'amutwala n'akuwa omufu oyo si mwangu. Mulimu abantu nga akwata identity yo n'agitwala. Sokolinde nkubulira ono omukyala yatta destiny ye. Bw'amala kutta destiny n'alaba destiny ate yaggolesa etambula bulungi naye ye yagiyita dda kati alina kukola okukwata ekiki ekifu n'akireeta waggolesi n'aggyayo ekiramu n'akireeta ewuwe. Kati gwe golesi notaka kutambula ng'otambula n'ekifu nga tokyalina destiny nga tokyalina identity nga tokyalina mulamwa naye ng'omuntu yaddira daatwala ekikyo. Bayibuli ekyogera. Naye ayakibba teyava bweru. Ayakibba teyabatega ku kkubo n'ayimiriza motoka n'akibabbako. No, ayakibba yali naye mu nnyumba. Oyo gw'oyita mukwano gwo, oyo gw'oyita wo wennyini, oyo gw'oyita nze nti ono badde tuvudde wala tayinza kunkola kino tomanyi byampisizaamu anyambye kino anyambye kiri akoze kino akoze kiri bannange almost tufaanaganya buli kimu. You are lying. Omuntu alina kye yeebakidde. Kirina kigambo mu lutoolo simanyi mu Luganda nga bwe kiri nti babyamiire munda babyamiire emango nkamabaale. Mukama waffe yeebazibwe. Olaba ejjinja olwazi mwe abayimanyi olwazi olwo luwika akabubi ke luteekako wali wansi awali steep waliwo akabubi ke luteekako bw'otambula bino okalinnyako kaseerera kasinga n'ekibumba kaseerera tewali kintu ekiseerera kikwenkana ekyo. Gwe bw'otambula wano ku lwazi otambula bulungi n'omanya buli kimu kyonna mirembe by mistake bw'ogenda wali n'olinnyako kakuserengesa mpaka wansi kyosangayo kyonna okubako omutwe oba kugulu oba ki kabeera steep ate kawanvu naye kaliwo akantu. Bayimba okusaba batolo ne bagamba nti beebakidde munda ng'emmango ng'olwazi gw'otambula nga tomanyi luli steep otambula nga tomanyi ekiryawo kiri dangerous. N'abantu be tulina teyandibadde mu kyalo ono gwe babadde n'oli obudde bwonna nga almost baluganda ne kabaka bakimunyonyola ssaawa zino ntubadde ffenna kumbe ng'omuntu mubbi. Kyenjagala kubuulira mulokola ali awo kyenjagala kubuulira nze nange abali wano tuyina abantu ng'akyasobola kubeera destiny exchanger akyasobola kutwala omukisa gwo naye nga muntu akuluddemu. Ate n'omuntu okubba asooka kusoma n'amanya entambula zo oluggi olusiba otya ye weebaka ddi mu nnyumba oyingira ddi motoka ogivuga otya ye sente zo. Omuntu asooka kusitadinga tewali muntu amala gabba. Kyova olaba ababbi abasinga buli lwabba ogenda kuwulira asituse ne miliyoni 2
akoze kino lwaki aba yatwala ebbanga n'akusoma bw'amala kusoma n'akola misoni ye ng'amaze tegeera ekyo kyennyini ekiriwo. So mukama waffe yeebazibwe. Toddamu kulowooza nti omubbi agenda kubabala. Yesu yagamba omulabewo ali mu nnyumba yo, omulabewo ali mu nnyumba ye. Omukyala ono omulabewo yali mu nnyumba ye. Mukama waffe yeebazibwe. Naye lwakuba nti bayibuli yaffe egamba oba omutwe gwaffe gwaleero gugamba bajja oba omukyala ow'omwana omulamu yajja n'atuukirira kabaka n'amugamba ono omukyala gw'olaba tubeera wamu mu nnyumba, twafuna embuto n'enzaala, bwe nazaala naye ennaku 3 n'azaala, naye kyavuddeawo ne twebaka ffenna ng'abaana baffe balamu, ate okukakkana ng'owe n'amwebakira n'akwata owuwo omufu n'amuleeta ewange n'akwata omulamu n'amutwala. Byonna ebyaliwo mubiraba nga kabaka bwe yagamba, buli omu agamba wange wange wange. Kabaka n'agamba mumpe ekyambe, leka twawulemu omulamu, buli muntu atambuleko n'omu. Ow'omwana yafa n'agamba yes ekyo kyekisaana, leka buli omu agende nga awewedde, nga buli omu amanyi okulamula kutuufu. Mulimu abantu ng'amanyi desitene ye yafa, kati eyo ne bw'aba agesalamu ebitundu 2 tafaayo, ayagala mwefaanagane. Nkiddamu era nkunnyonnyola, buli gw'ogamba nti ono wange siyinza kumuta, tayinza kunkola kibi, tuvudde wala, biki, buli muntu alina mission. Queen yaŋŋambako, mukyala wange yaŋŋamba, teri ajja mu bulamu bwo nti akuyamba nga talina nsonga. Wakyogera otya? Teri alubirirwa nga talina kigendererwa. Okanda kulaba oli obugamba mpa 10 n'alukuwa, nkolera kino n'akikola, kiragiri n'akikira, gw'osuubira nti byangu, kumbe teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Omukyala ono yamala kulaba nti obulamu bwe si bwe buli awo, nga desitene y'ono yagirabanga yonamu yonjimu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. N'asalawo desitene ye n'abanga agibbye. Tuyina ba destiny stealers, tuyina ba destiny exchangers. Naye tulaba kabaka omukyalo omulala n'agamba temusa mwana, n'afuna compassion, n'afuna okulumirirwa omwana. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba temutta mwana. Mukama waffe yeebazibwe. Temutta mwana. Omwana mumuwooli ye maama we, naye aze ng'agamba mama yagamba nti basalemu ki omwana. Destiny exchanger oba exchange of destiny. Oyo omuntu yenna achenjinga byotakulumirirwa. Ayinza kutwala omulimu gwo, tafaayo gw'ogenda kuyita mu biki. Buli lw'ojjanga oyaka toyinaawo n'akuwayo rand 10 n'ogamba bannange ono mukwano gwange anyimiririddewo, buli lwenzijanga nkaaba nampa 10, akuwazizza olwakitakuwa. Mu woteeri gwa wakutwala kulya akuwa ku sente zo, lwakuba yabba ekikyo ekiramu nga zakulekera ekifu. Gw'otambula awo tomanyi nti oli mu kifu ky'otambuliramu, ate ky'otambuliramu si kikyo, ekikyo baakitwala. Kabaka n'agamba omwana oyo mumukwate mumuwone omukyala, ddala ddala ye maama we. Kabaka tulabye gwakoze, tulabye omukyala omubbi kyakoze, tulaba n'omukyala maama w'omwana nyini kyakoze, nti n'abantu gurupu ey'okuna ne batangaala nnyo, ne basanyuka nnyo, ne beewuunyaganya nga omwoyo wa Katonda bw'ali ku kabaka. Buli lwe weebuuza Katonda, deva aswala, gw'ofunamu, n'ensi etegeera Katonda wo gw'osinza. Kankiddemu. Buli bw'osinza Katonda, buli bw'oweebuuza Katonda, katigeza prophetess bwengenda ba prophetess ne mwebuuzaako, nze nfunamu I benefit. Omulabe akola loss eri obulamu bwange lwako amaze tegeera, ate n'ensi ezengeeraba efuna okuwuniikirira n'ekakasa nti Katonda ali muwono mulamu, era abantu kyoweva olaba nti beeyuna Katonda. Kankujukizeyo kano. Nebukadneza n'agamba twasuddemu abantu 3 mu muliro, naye ndabamu owookuna ate alinga mwana wa Katonda. Mubajjeeyo.
mubambaze kati mwe abadde bapanga omupango nti bali baffe mwe baba basuulibwa mu muliro nti omuliro ne gubalya ne gwamala nti kabaka n'alangirira era n'ateekawo siiru nti basinzenga katonda wa Abraham katonda wa Isaac katonda wa Misak Sedrak ne Abednego tewabeerangayo katonda omulala gwe basinza buli bwe twebuuza eri katonda gavumenti ya katonda tuba tugikulaakulanya naffe tuba tufuna emirembe n'omulaba aba aswala njagala onnabbi wa katonda abeeko bwa naye kyakigaziyaako awo kyayogerako nga bwetulinda ebibuuzo saagadde kwogera nnyo lumu ndikubuulira exchange of destiny kyekitegeeza ndikubuulira obuzibu obuli mu mukyala gwe babbako omwana ekyokulabirako bw'oba gwe mukyala gwe babbako omwana naawe mu kino olinamu obuzibu nakyo ekyo ndikyogerako mukama yebazibwe then ndikubuulira ono omukyala yakubbira destiny naye ayina ebizibu bye mukama yebazibwe naye ndiddamu nenkulaga awo wakati awo waliwo ekyabulawo nakyo nja kikulaga naye leero nze kulaga nti ba destiny exchangers webali ate bajja ne bakwerimbikamu n'omanya mukwano gwo naye bw'oba ofunye obunnabbi n'otegeera ne bakuddiza omwana wo todda mabega toweza mu busibe toddamu kusula n'abantu abo mu nnyumba toddamu kukolagana nabo oyinza kulaba nti amagezi gagamba ontayinza kunkola kibi naye yoyo yennyini akukola ekibi bayibo ekirina kyatandikira eno gwe toli mupya si gwe asoose era si gwe agenda semba naye tulina empaka tulina okugezesa mwoyo omutukuvu tulina okugamba kanindirire ndabe buli lw'olindirira nga deva advansinga ateekawo obukodyo obulala ateekawo ekiisi ekirala anoonya bukodyo ki obugenda kukuwonya jjukira atya nnyo okutegeera nti gwe wabba nti ye yabba ki destiny yo atya nnyo okutegeera nti gwe wabba ID ye nti ye yabba ID ye kati tayagala nnyo be n'amaaso agalaba nti ID yo baagibba amatu agawulira nti ID yo baagibba obwongo obutegeera nti ID yo baagibba lwakuba buli lw'otegeera okibuukamu kati akwefunza naye naawe bw'oba okitegedde nti waliwo ba destiny exchange and you are one of the victims katonda n'akuyamba todda mabega otherwise ogenda kusigala ng'otambulira mu kifunga tolina destiny mukama yebazibwe ng'oli ali anywa lwakuba ye ekkubo lye liseetinga dda lyakuzikirira jjukira destiny ye yamutta kati abyowo gwatambuliramu yeyagale mu nsi afune ebirungi ali anywe ng'amanyi olunaku lwe lulutuuka azikirire naye mu nsi ng'asanyuse kati n'olyoka gw'otambulira mu nsi muno ng'ekikumi kyo baakitwala ekyawo ku nsi n'obanga Lazaalo omwavu naye n'ogenda mu ggulu nkusabira maakinga abo boyita mikwano gyo maakinga abo boolya nabo boonywa nabo maakinga olabe which person do they have inside them nsaba nabbi wa katonda abeeko byayogerako naye kusinziira nga bw'akirabye n'ekirala ayina n'okusomera ekyawandiikibwa simanyi nga katonda bwamulungamiza mukama abawo omukisa nga bwe tulina n'ebibuuzo amen akatusomera ekyawandiikibwa mu Jeremiah 31:20 ngegambye is Ephraim my dear son is he a pleasant child for though I spoke against him I honestly remember him still. Therefore, my heart yearns for him. I will surely have mercy on him, says the Lord. Amen. Mukama waffe yebazibwe nga bwe tulinda ebibuuzo twagala omuweereza wa Katonda abeeko byayogerako naffe. Waliwo ekibuuzo sister Edith mukama waffe yebazibwe ojja kukirabaawo. Njagala kugambako ekintu kimu nti wadde mu Katonda omuntu amunyiiza Jeremiah bw'ekigambye wadde weefuula ekintu kye weefudde kyonna Katonda asigala akyakulaba ng'omwana we era alaba asigala akyasobola kukununula n'okukuyamba wano nga boogera ku Efurayimu ye yali mwana yakola ebivve eyakola ebintu ebitali birungi mwabo abantu abaali bagenda Kanaani mu baana ab'olulyo naye Katonda teyamuzikiriza yali amumanyi ng'amanyi wagenda kutuuka akaseera amutereeze oba wagenda kutuuka akaseera Efurayimu ategeere ebikolwa bye bitali birungi yeddeko yeddemu asobole okunoonya Mukama ne Mukama amusonyiwe
omuzadde w'omuntu ne bw'aba abonereza omwana we tamubonereza kumutta corporal punishment, amubonereza kumuyigiriza. Naye tulaba omukyalo oli ye yabbira ddala omwana wa munne omulamu n'akwata omwana omufu n'amuzza. Amen. A question from Sister Edith. Yagambye, how do we know someone has taken my blessing or exchanged my destiny? Sister Edith from China. Tumanya tutya ti omuntu atutte omukisa gwange oba exchange the destiny yange. Nsaba nkyogereko katono naawe ogende kukyogerako. Mweno yennyini essuula Mukama waffe yeebazibwe. Mweno yennyini essuula gye twasomye Ssekabaka ekisooka. Omukyala Bayibuli egamba natunuulidde nnyo ne ndaba nti ono omwana si wange. Tandika okumanyirira ebibyo. I don't know how kitende mu Luganda. Ojja kiteeka mu Luganda. Tandika okulaba ebibyo obitegeere. Okumakinga ebintu byo noba ng'obimanyi. Obimanyi. Naye gw'otambulira kanaggweramu eyo. Oyinza n'okwetunulamu n'olaba engeri gye wakolangamu ebintu in the past. Before someone or before a friend came into your life. N'olaba nga luli ebintu oli kye wakwatangako nga kitambula kikola. Bweba business bwe kuba kulowooza you think so fast naye nga kati ate waliwo we wasereba mu ekyo nga buli kyokwatako you struggle out to achieve something from that. Oba nga tolina bulungi kulowooza nga toconcentratinga something like that. Yes. Mukiwulidde omwezi wa Katonda nga bw'atyogeddeko. Kati olunyiriri n'essula yokka ekuyamba. First of all, weemanye nga ggwe. Manya biki by'osobola. Kati ogenda kulaba nga tokyasobola na wadde. Mukama waffe yeebazibwe. Lubu mukyala wange yaŋŋamba ekigambo kino. Yakiŋŋamba in fact yakyogera yasooka n'akyogera nange n'amala n'akyogera ng'abuulira. Mukama yeebazibwe. Naŋŋamba ono si ye Jaani gwemanyi nze ampita Jaani naye kati gwoyinza kusigala kwa Apooso. Mukama yeebazibwe oba n'ogamba Amos. Ono si ye Amos gwemanyi. Amos gwemanyi yakolanga ekintu kyotamusuubiramu ddaka yotamusuubiramu yabeeranga ali steady ali ki naye leero ono si ye Amos gwemanyi. Omuwa ne kompyuta n'alema giteeka ng'ate yeyanjigiriza kompyuta. Abawuliza emboozi eyo mugijjukira. Kati n'aŋŋamba you know what twatuuka mu kisenge n'aŋŋamba waliwo ekisobyemu weenoonye waliwo ekitali kituufu. Mukama yeebazibwe. Kiki enkutegeeza mulimu ebintu bye weemanyiimu bye bakumanyiimu ogenda kulaba nga tokyabikola enkola gy'olina kubikolamu. Manya waliwo ekigenze. Destiny helper however much muntu yamukubbako naye omubbi asookera ddala ye Sitaani lwakuba oli aba akoze nga agent. Mukama waffe yeebazibwe. Naye era Sitaani togenda mukuba era okuba ki agent gw'okuba region gw'okuba n'agenda mu mbizi n'agenda wa. Mukama waffe yeebazibwe. Ekibuuzo kibadde nti onootegeera otya nti babbye destiny yo. Sooka omanye gwe bye wali. Bayibuli egambye mu Jeremiya 1:5 bw'ogisomemu 5 nabyeyogera. Waliwo Katonda byakuseetingamu nga tonazaalibwanga bimanyiddwa ate naawe bw'oba otambula weemanyi your capacity naye ogenda kulaba tokyafaayo ogenda kulaba tokyakolanga babikola wali oyimba mu kkanisa kati tokyayimba eddoboozi lyo terikyaliwo. Abantu batusiibirira, abantu batusabira amasaala amabi, abantu bakola ebitaliiyo. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Jeremiah 1:5 egambye, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Kati ogenda kulabira awo nga toli prophet. Ogenda kulabira awo toli muzadde oyingidde ennyumba ogituddemu olemye kuzaala omusajja akugumiikiriza myaka 2 myaka 3 bw'aleeta Penina olunaku olwo n'azaala. Penina n'azaala owokubiri. Manya waliwo ekyo kipenina kye yasiba kyolina okugenda ne weezuulamu. Naawe toli mugumba. Teri muntu Katonda gwe yatondanga mugumba naye waliwo Penina aba yasiba so that ajja ali ebibyo. Omukyalo ono yafunanga emigabo 2 yokka, omugabo ogwabba n'omugabo ogwani ogugwe.
naye Penina yafunanga omugabo ogwabba n'ogugwe n'ogw'abaana bazaala buli lunaku. So mwannyinaze Edith njagala kugamba weekebere omanye ebyo bifaanagana bitya. Omukyala yeekebera ate teyeekiriranya, yategeera omubbi mangu. Ffe abalokola abasinga naddala ffe abaludde n'emikwano gyaffe tulina compromisinga ne tugamba ekyo mukwano gwange takisobola, ekyo gundi takisobola, twekiriranya. Mukama waffe yeebazibwe. Noonya omuntu bw'otegeera nti Amosi yankoze kino kitegeererewo era haleluya. Teri mukwano gwa Katonda yalinga Peetero, naye Peetero bwe yayogera ebitaliimu mangwangu Yesu n'amugamba dda emabega wange ki toweekiriranya. Peetero yali musajja ng'addamu ebibuuzo by'amaanyi, ye yali musajja nga gwe baasooka n'okuleeta nga omuweereza agenda kuba ne Yesu, naye Yesu kasita yamulaba nga avudde mu nsa, omunnyu gumuweddemu, takyali kitangaala ky'ensi, yamugambirawo dda emabega wange ki toweekiriranya. Don't mind about how many days you have been with someone, how many years, how many things he has helped you. Mind about your destiny. Destiny kintu kikulu. Mulimu be tugamba nti bali mu kutuyamba kumba akuddiza bibyo lwakuba yabba ekikyo n'akuwa ekikye. So ekyo kibuuzo tukizeemu nga tugamba mark what belongs to you. Secondly, beera ng'ogenda wa nnabbi nga Jehoshaphat. Beera nga you are fellowshipping, beera ng'owuliriza eddoboozi lya Katonda, beera ng'otambula ng'omanyi. Waliwo oluyimba luŋŋamba ekintambuza mpola mu lugendo lwange gye ŋŋenda ndabayo, sirina wasiwasi gye ŋŋenda natuuka. Ekintambuza mpola mu lugendo lwange gye ŋŋenda ndabayo, sirina wasiwasi gye ŋŋenda natuuka. Ebiseera bingi by'omumalanga gw'okuluntana, oyagala ofune ebirungi osanyuse abakulaba. Weesanze by'okoze nga bikuweebudde mu maaso ga Katondawo, naye nze kye ŋŋamba ebigambo bigenda awo, naye ekikulu nti ekikutambuza mpola gy'ogenda olabayo. Genda wa nnabbi weebuuzeeko, genda wa omusumba akusabire, ba n'omusumba wo. Naye abakyala bano ababiri baatandika bonna nga tebamanyi Katonda. Emize gye baali bakola tebamanyi Katonda. Waliwo omuntu gwe weegattako nga Katonda tokyamuwulira mu ggwe. Waliwo omuntu gwe watuukako nga Katonda takyali mu ggwe. Naye omuntu ono mutuuse ne mubeera komoni ne muzaala, naye essaawa etuuse abbye omwana wo, ate kati gwe obwongo bukomyewo n'omutima gwo gukomyewo, ozeeyo wa Katonda. Bw'oddeyo wa Katonda, Katonda agenda kukunnyonnyola. Katonda bw'akunnyonnyola jjukira oli gw'akunnyonnyolako tannadda wa Katonda. Kikwetaagisa okumweyawulako, okwate destiny y'ennamu otambule ogende. Naye bw'onodda mu kisenge ne musula mwenna, this time agenda kusala ensingo kati atwale destiny nga talina ekimukuba ku mukono. Lwakuba amaze tegeera nti kati gwe ekkubo ly'otuttemu lya magezi lya mazima. Kyenjagala ki? When you know the truth, it will set you free. Kasita oba omaze tegeera nti ono ye yali abbye. Nze njagala kugamba twakakiraba emifunde zisukka 3 ne mukyala wange sikyogerera wala nkyogerera ku lutimbe. Tulina omuntu bw'ataba mu bulamu bwaffe tuba ne ssente, tuba n'emikisa, tuba na buli kimu kyonna. Buli lwajja mu bulamu bwaffe ebintu byonna ne bivaawo. Katonda azze alaga kutuusa Katonda bw'ayogeredde ddala. Ebintu biggweerawo ddala. N'abanga buli nnaku omukyala akonda ku oli n'atuyamba, oli akonda ku oli n'amuwaayo akantu. Kumbe yennyini oyo ye yabba destiny y'omukyala. Ate bakuba omusumba olowooza endiga zisigalawo, ffe nayo tuba omwo, n'abazadde baffe ne babeera omwo, mikwano gyaffe ne giba omwo, oli ye ng'atutumuka nga yeeyongerayo. The moment Katonda atondaze solution, kati tulaba ate waliwo enjawulo. Kati kiri ku ffe obutaddamu omuntu oyo. Naye bwe tunaddayo era kigenda kusoboka, ate jjukira naye ebisitaani bye bimulaga nti babuuse. Kati bwe tumala ne tuddayo ate osanga ensingo tetujja kuzisigaza, osanga ebizibu bigenda kutubeera bingi. Naye nga kati saawa zino waliwo lwakuba Katonda yayogera, tulina kuwulira eddoboozi lya Katonda ne tuteekiriranya. Yes, ayinza kuba yali mukwano gwaffe ne tubeera naye awo twali tetumanyi Katonda nga tuli halot, nga ebikola bye tukola nga biri ate twebuuza mu Katonda.
tuzadde omwana naye azadde omwana awaamusse takyalina destiny abye owaffe atutta owaffe atuwadde ekifu tutambulira mu kifu tuli ku ssaako twetoolerawo tetuvaawo naye buli bwe tutaba naye ebintu bitambula kitegeeza ki tetujja kubeera mu tambula naye tetutambula naye ke kaseera tweyawulirewo ddala tufune ebirungi tuwajja mu nsi eno nga katonda amanyi destiny yaffe simanyi oba ntegedde kino nkyogera nga live story kiri kunze n'ono kati simanyi ggwe naye ffe tufunye chance nti katonda yayogera n'atulaga n'abamu ku mikutu abali ku mukutu mukimanyi lwakuba mubimanyiiko tuyina obujulizi bwe tuzze nga tulaba mu nnaku katonda ze yatugamba nti ajja kutulagirako bwe tuba tuvudde ku muntu oyo kikyenkulaga mu kyo nga bwe tulinda ebibuuzo wano weebuuze katonda sister Edith manyirire amakayi wa staff tegeera ensabayo wali osabira essaawa emu kati osabira eddakiika 2 weebuuze ki ekyabeerawo wali osiiba lwakubiri na lwakuna kati ku lwokubiri n'olwokuna olya kusinga ennaku endala what happened wali ogenda mu church every Sunday every Wednesday every Friday kati tokyagendayo what went wrong omwami wo yali ng'akeera ssaawa 12 ng'ajja kukwegattako nga akusange waka kati alwa mu bbaala alwa ku pool table manya destiny exchange ye pool table ye batange kumanyirire kutegeera ebibyo ofune ensaba ate genda wabaweereza weebuuze amen amen waliwo ekibuuzo ekirala tewannabaawo kibuuzo naye nga mu byonna okwebuuza ku katonda kyekikulira its number 1 twebuuzenga ku katonda n'okukyalira ku basajja ba katonda yes ab'ebicupuli bayinza okuba nga bangi nnyo nga bwe mbiraba ku social media mu mawanga gye tuva yennyini bannabbi ab'obulimba bangi naye always ask for a spirit of discernment mukama yajja kukuyamba oyawule ani omutuufu n'ani omukyamu weebuuze ku basajja ba katonda kuba be batulabirayo haleluya si buli omuntu alina amaaso agalabayo ebirabo bya njawulo so buli bwe weebuuza katonda buli bw'ogondera abaweereza ba mukama era oba ojja kuwangula oba ojja kumanya abatuufu n'abakyamu mu bulamu bwo amen nga bwe tulinda ebibuuzo ndooza tusomeyo scripture endala waliwo ekibuuzo What are some of the means that the devil uses to discover destinies of God's children? What are some bukodyo ki devil bwakozesa okuzuula destinies z'abaana ba Katonda? Esooka devil ekiika mu Yobu emu abaana ba Katonda bwe baba bagenza somayo muweza wa Katonda omakinga we ekigalo mukwate simu mwanyinaze devil akiika abaweereza ba Katonda abaana ba Katonda bagenda kwemulisa bwe bagenda mu maaso ga Katonda mu congregation ne devil ejja mukama waffe yeebazibwe tusabayo kyajaawo omuliro gugwako munatusonyiwako katono devil ekiika ebaayo mu lukiiko devil baagigoba mu ggulu ompulira mwanyinaze sister Alice China South Africa devil baagigoba mu ggulu naye access y'eggulu yagisigaza ekyasobola kugendayo ekyasobola kukomawo ku nsi baamugobayo yes naye access yagisigaza mu Yobu tulaba nti abaana ba Katonda bwe baali bagenze baali beemulisa ne devil n'alabika so ekisooka devil akiika n'awulira byennyini bye bakwogerako mu kyakyo oli bali mu kukusabira mukama yeebazibwe devil awulirira ddala nti Amosi nga bakusabira wali mu kyaki omwana ono tulaba agenda kufuna omukyala bagenda kuba b'amaanyi devil ng'ewulirira ddala tebagibuulira tekitumira mwana devil ekiika mukama yeebazibwe bagenda tusomerayo nga bwenteekako omuliro tugambye nti devil prophetess wotabadde devil ekiika ejjira ddala mu lukiiko batusomere 1:6
Job 1:6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. And the Lord said to Satan, "From where do you come?" So Satan answered the Lord and said, "From going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it." Mukama waffe yeebazibwe. Twasomesaako muweereza wa Katonda bw'oba ojjukira, twasomesaako about spiritual warfare. Devil, apart from okukiika neewulira Katonda agiraba ng'eri mu baana be ng'eri awo esaatinga ekugambye nti ebadde mu nsi to and fro, west and east, south and north, enoonya bakugambye wali mu kubikulirwa nti egudde yeetooloola ebuubuuta eringa mpologoma enoonya gw'okulya. So devil apart from okukiika, buli w'oba oli mwana wa Katonda devil ebaawo eba bweti. Ekyokubiri, devil ewulira amaloboozi. Bw'osoma mu Matayo essula 3 ennyiriri nga 2-3 ezisembayo wansi, ogenda kuwulira devil Katonda yennyini ng'agamba, ono ye mwana wange gwe njagala gwe neeyagaliramu. Devil mu ssula y'okuna ng'emugamba. Bw'oba oli mwana wa Katonda ddekuba devil yakiwulira. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Bw'osoma ennyiriri ezo ojja kirabaawo essula 3 olwokuna essula ezisembayo nga Yesu nga bamubatiza. And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved son, in whom I'm well pleased." Bw'osoma olwokuna ogenda kulaba nga devil mugamba if. Now when the tempter came to him, Matthew 4:3, he said, "If you are the Son of God, command that these stones become bread." Devil yakiwulira nti ono ye mwana wange. So devil amakubo nja go mangi naye kankubulireka amakubo amatono. Esooka ekiika mu lukiiko, meaning mu meetings ebaayo, mu kusaba kwe beewulira biki bijjo ebaayo. Ekyokubiri, devil erina access. Mukama waffe yeebazibwe. Badde bagigoba mu ggulu ekyasobola genda. Ekyokusatu, Mukama waffe yeebazibwe, devil ewulira. Ekyokuna kyengenda kusembyayo ate kyamaanyi kikwate, bw'okusanganya mu Befeso 6 bw'osoma nti gwe tulwana naye is a spirit. Tetumeggana na mubiri na musaayi. Ye is invisible. Kitegeeza devil alaba even ffe kyetutunaba kulaba yaaba yakirabye. It knows the thoughts. Ebirowoozo byennyini abisoma nga tetunaba nakwogera. So ye aba amanyi step yaffe, naye the only thing we have to do always is to rebuke him and to keep the Holy Spirit within us. Ogamba Holy Spirit adwellinge muffe. So engeri nyingi nnyo naye nkuwaddewo engeri nga zensomye ne mu Bible. Endala nandibadde nzikuwa naye kiba kinataagisa nzikeberemu nfune ekyawandiikibwa. Njagala nnyo nziremu omuntu nga nkuddiramu mu kyawandiikibwa. Bagambye Nalongo na something what? Oh, Mukama yeebazibwe. Ekibuuzo ekirala, what are some of the weapons that Christians can use to demolish destined attackers? Mukama waffe yeebazibwe. Ekisooka beera musabi. Not lukewarm. Beera musabi. Kuuma ebintu byo bikuumire mu kusaba. Yubu tumulaba nti abaana be yabaweerangayo saddaaka. Va ku baana be nti lwaki baafa wano. Jjukira waaliwo okuteesa wakati wa Sitaani ne Katonda. Naye nga Yubu abaana be yabaweerangayo saddaaka n'abaweera ne saddaaka mu advansi. Kati awo Yubu oyo omunsinzaako. Yubu omunsinzaako nkutandiseeko. Saddaaka eyo Mukama asange nga baabasaddaakira dda. Ye abanga asonyiwa busonyi baana ba Yubu nga tewali kyabanenyaako kyonna. Beera musabi, abaana bo bateeke mu lukomera olw'omusaayi gwalika ku muti. Secondly, weekuumire mu byambalo Katonda bye yatugamba biri mu Befeso, n'ekyo nakyo kyo nkiwulira buli lunaku. Tuweeyo ebyambalo ebyo. Ekyo tukisanga mu Ephesians chapter 6
from 10. Omusipi ogw'amazima nga guli wano mu lubuto mu kiwato muno. Omanyi olubuto luno olulaba lwaki balwagala lwerimu omusipi gw'amazima. Ye ingini yaffe yetuleetera n'okwogera obulimba lwakuba eyagala kulya kukutta. Naye bw'onooteekamu amazima n'otambulira ku mazima ekyo kyakulwanyisa kimu. Beerawo amazima mu byokola byonna. A shield. We need a shield. That is the word of God. Tulina kuba n'engabo. Yesu tumulaba nga bamugamba bw'oba mwana wa Katonda kyusa amayinja gafuuke migaati olye. Ne Yesu n'azzaayo n'engabo n'agamba akyawandiikibwa omwana w'omuntu taabeerengawo w'emmere yokka wabula niro ekigambo kya Katonda. Eyo sealed. Ekigambo kya devil kyakuba wano nekiddayo. Helmet of salvation. Lokoka. Bw'oba tolokose emizimu n'ey'amadiini mizimu. Ekyo kisange mu Bagalatiya 3. Bw'oba oyagala tegeera nti amadiini nago galina engeri gye gatusebamu. Lokoka. Okugaddinga ebigere byaffe n'enjiri ey'emirembe. Kansooke nkubuulire. Yesu yagenda kujja okutulokola ng'amadiini weegali. Abadiventi weebaaliwo. Bwe muwulira abascribers abawandiisi abo abaprotestant aba Anglican be bawandiisi. Waaliwo ababbala Jesus abakatuliki. Abasiraamu baaliwo, bapeganize baaliwo, naye Yesu n'akola ki? N'atulokola. Najja ekitegeeza amadiini tegaalina busobozi obununula omwana wa Katonda. So put on the element of salvation. Ku mutwe gw'ekisookerako ddala buli muntu kyalengera eri kaalaba obulokozi. Lokoka. Teekamu enjiri ogambye yaki engatto z'enjiri y'obusinge ey'emirembe. Awo nziggyeyo olulimi olwaffe western obusinge gy'emirembe. Yambala ebigambo abantu babirabe nga bizzaamu amaanyi. Ekirala ekyomu kifuba okukkiriza. Beera n'okukkiriza. Faith erina kuba ne faith ng'eyayamba Abraham, eyayamba Job, eyayamba Moses, eyayamba Enoka, eyayamba Elijah. Beera ne faith. Beera n'ekigambo kyekitala. Beera n'ekitala mu ngalo kyekigambo kya Yesu still. Mukama waffe yeebazibwe. Ebyokulwanyisa ebirala waliwo okusinza Mukama nsonga nkulu, kutendereza Mukama nsonga nkulu. Keeping in the presence of God. Weekuumire mu kubeerawo kwa Mukama waffe Yesu. Kyekiri ekyo okifuna ng'omaze kutegeera to be having the fear of God. Okuba n'entiisa ya Katonda. Waliwo ekibuuzo kirala? Tewannabaayo kirala. Osobola kutwongererako awo nga bwe tulinda? Oba osobola kusoma okyawandiika kyobadde ogenda tusomera? Matthew 13:24. Matthew 13:24 to 26. Yes. Ogenda kumala otubuulireko kyetegeeza awo tulabawo omusigi. Aba musigi mu Luganda nakira musigi. Ayagera omusigi. Tulabawo omusizi awo. Another parable he put forth to them saying. Matthew 13:24-26. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in the field. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat, and when the grain had sprouted and produced a crop, then the tares also appeared. So the servants of the owner came and said to him, Sir, did you not sow good seed in the field? How then does it have tares? He said to them, An enemy has done this. The servants said to him, Do you want us then to go and gather them up? But he said, No, lest while you gather up the tares, you also uproot the wheat with them. Mukama yeebazibwe. Ne bw'otagenda naye omusizi bwe yajja ssaawa mmeka? Yajja mu ttumbi ng'abakuumi beebase. Oli omwana okufa baamwebakira ddi? Kiro mu ttumbi ng'era beebase. Okwebaka nakyo kizibu nnyo mulokole. Enemy of progress. Is the enemy of progress okwebaka. Omusajja mu science yagamba mu history, not mu science, Napoleon, nti a man is
supposed to sleep for, is it 4 hours? 8 A hours, I woman- think. A normal woman is the one supposed to sleep for 4 hours. No, a woman is supposed to sleep for 6 hours, for 4 hours. Yes. A man sleeps for 6 hours, and a fool sleeps for 8 hours. Ebyo byali bigambo bya historian Napoleon Bonaparte. So tulabye okwebaka nakwo kintu kizibu nnyo. Kyova twebaza omwoyo wa Mukama eyalungamya Sons of Thunder okubanga otulo we tuwoomera ffe ate tuba tuli up nga tumunoonya. Amiina. Kuba obwo obudde bwonna between ssaawa 6 ogw'ekiro ogwo n'omwenda buli kikolobero kyonna kyonna mu nsi we kitambulira. Abeeyambulula masaŋŋanzira babaayo nga beeyambulula, abaloga bwe bagenda kuba bamanyi ensi yonna yonna eri quiet, teri agenda kuba ng'awulira. Haleluya. So ng'omulokole essaawa ey'omukaaga okuva ku 6 paka ku 9 eyo yandibadde essaawa yaffe nga yo yakulwaniramu lutalo nga yakulwanyisa mubi. Kuba ebikolobero byonna bikolwa between that time. Amen. Amiina. So waliwo atugambye wano Sister Edith, too much sleep is an enemy of progress. Kituufu ekyo. Omulaba agenda n'atuuka abamu twebaka na bubi, webaka oyasaamiridde wenna omumwa guli eri bw'ofuluuta nga ye omulaba agamba wano. Mami wange yangambako Eddogo lyonna lyonna awo erituukira ne likuhiitinga nti bakusanga wenna wabunnyogoze dda. Oluusi oba oli awo weebase tosabye nakusaba. Weebase teweeshildinze musaayi gwa Yesu. Kati mulabe n'akusaba. Kankubulire mami yangambye ekintu kino nti singa waali waliwo olunaku, Sister Drusi, okay. singa waali waliwo olunaku nti Katonda na ensi eno obudde ne bukya nga ziri ssaawa 9 gw'ekiro 10 z'ekiro wewantegeredde nti ne bakabaka basula bwereere, ne bakabaka beetikka. Obudde bw'ekiro obudde buzibu nnyo bw'ogenda mu Thessalonians ekisooka, tuli kumpi kumaliza I think. Genda mu Thessalonians ekisooka essula 5. Obudde bw'ekiro bubi nnyo. Soma ogenda kulaba I think mu 14 awo simanyi ogenda kulaba nga bakugamba temufaanana bali abeebaka. Nze ekirungi mu Bible tebagiteekamu I think nga sigira bw'oba otuuse enyamba. Essula 5 noonyaamu awo nga tunatuuka wali ku 16. For those who sleep, tubuulire etandikirawa 5:7. For those who sleep. 1 Thessalonians chapter 5 starting from 7 going onwards. 5:6 katandikire ku 6 kugendera ddala wansi. Therefore let us not sleep as others do. Kale Queen bw'oba osigazza omwana wo nnyante nga mulamu okulaba nga tolina kumwebakira toweebaka. Bw'oweebaka ogambye abala twebaka akamwa ne kattolokako. Ebinyomo bimanyi waliwo obuwuka obwo nekijja nekisomba mu lusupu tolina ne bwogaana ekiyenje ne kikuba netteke. Therefore let us not sleep as others do, but let us watch and be sober. 7. For those who sleep, sleep at night, and those who get drunk are drunk at night. But let us who are of the day be sober, putting on the breastplate of faith and love as a helmet of hope of salvation. Ndowooza mbiwulire eby'Efeso bikomyewo. Akugambye ffe ab'edde, us who practice day, who are in salvation bracket. Every time to us we should be sober and everything we should be seeing it as a day. Obudde bw'ekiro era ffe tubulabe nga bwa misana. Tusigale nga tukola ebintu byaffe. Mukama waffe yeebazibwe. For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Amen. Who died for us, that whatever we make, that whether we wake or sleep, we should live together with him. Somera ddala kagenda kuwooma mu maaso eyo. Therefore comfort each other. Nga bwe tukuuma ebibuuzo nga 2 ebisembayo. Tukuuma ebibuuzo 2 nga bisembayo naye tuwulire bino ebyawandiikibwa ebijja. Therefore comfort each other and edify one another, just as you also are doing. And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you
and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Be at peace among yourselves. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. Amen. Tulinawo ekibuuzo. Kati bwe tunaamala ebibuuzo, essaala yaffe nsaba nabbi ojja tusabira essaala etandikira ku 16 mpaka omaleyo. Mu ekyo kyennyini ekitabo mwe tugenda sabira mu 1 Thessalonians chapter 5 starting 16 I think 23. Naye waliwo ebibuuzo. What are some of the signs that would show up if one's destiny is killed? If one's destiny is tempered, is there hope for it to be revived? Tugenda kusookera ku kyemabega. Mukama waffe yeebazibwe ku Nyante ono. Hallelujah. Go to the coach, Nyante. Go that side. What are some of the signs that would show up if one's destiny is killed? If his destiny is tempered, is there hope for it to be revived? Signs I think twazogeddeko ne tugamba ekintu kye wali okola n'olaba nga tokyakikola, omukisa gye wali olina n'olaba tokyalina mukisa ogwo, ensaba gye wali osabamu n'olaba nga tokyalina nsaba eyo. Tulabye mu Matthew 13:24 nti bali baasiga. Ogenda kulaba ebitandisa okuvaamu nga tebikyali biri. Ekisooka wali togenda wano Sister Edith yatusomesa. Sister Edith yagamba nti omuwala yali mulokole n'agenda n'abanne mu pate. Bwe yafulumamu ne bamuteeramu omwenge mu kyokunywa kye, yagenda kulaba nga byayogera byakola bikyuse ku byatandise nabyo. Ogenda okulaba enjogera yeekyuka. Omuntu wali towemula kati ng'owemula. Mukama waffe yeebazibwe. Ba pastor wali ogamba awa pastor preachinga bulungi, kati ogenda kuwulira ng'otandika kugamba mwana gaayo ya preachinga bulungi. Olwomanyi otandise okutoloka. Luli wamuyitanga pastor kati omuyitira gaayo oyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ogenda kulaba ebigambo bikutolokako. Obudde bw'okusaba ogenda kulaba bukendeera. Obw'okusaba Bayibuli ogenda kulaba bukendeera. Ogenda kulaba onyumirwa nnyo okulaba ebipuroguramu ebirala than puroguramu za Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Neebaza Katonda. Nali ndaba ID what? ID what? Identity discovery, something like that. Nenjagaza mukyala wange nga ID eyo eri ku TV, I think 171 or 174 ku DSTV, nga bayigiriza engeri gy'osobola, tebayigiriza search naye baba banoonyereza nti omuntu bamutta n'abula n'akola kibanoonyereza, biba biyigiriza gwe the way you can oyinza kukola ekintu ekibi n'okikweka ne batakitegeera. Yalimbi nnyo nenjipita Queen nenjimuyigiriza nemulaga kati Queen n'atuula ng'agiraba nga ndabira ddala amusanyufu nemmanya ninapate na ku kino. Kumbe ye mabega eri ali mu kusaba Katonda gy'omwami wange mu kino kimutwala mu kuzikirira. Nagiteekangawo nenzijako eddoboozi naye nsigale nga ndaba. Nalaba nga kiremye nengula TV endala ne tugiteeka mu kisenge ekyo twagula. Waakiri neebaka engambiraba. Mukama waffe yeebazibwe. Omukyala n'agamba teyebakira mu light. Nentandika kikeberera ku nenkwata nenteeka DSTV ku simu yange nsobole kugiraba. Iwe yasaba kati lwali lumu n'aŋŋamba naye nga tokyalaba ID nemugamba byantama nawulira nti tikyabyagala. Yakuba akalulu naye yali afumba n'akomawo n'ankwatako bw'ati n'aŋŋamba Mukama yeebale azzeemu okusaba kwange bannange nali nkisabira. Mulimu ebyo by'owulira ng'ebitandise kugenda mu ggwe nga tebyali bibyo. Omukyala yagenda kutegeera omwana we gwe yeebasa yali ayonka kati ono omwana mufu. Omukyala yagenda kulaba omwana bw'amutegeera bulungi si wuwe. Ekirala, can your destiny that is tempered ways be revived? 100% yes, if you take a right channel ne weebuuza Katonda. Tulaba omukyala ono omwana we bamuzizza. Jehoshaphat baawona nga beebuuzizza ku nabbi Elisa. Mukama waffe yeebazibwe. Buli bwe twebuuza Katonda destiny zaffe zikomawo. Obuzibu bwe tuyina twekiriranya. Jjukira ababba destiny zaffe baffe. Akyasobola n'okubeera mu famire. Tulabye abazadde n'atwala omwana we n'amu saddaaka agaggawale.
omwami n'asadaako omukyala n'omukyala tasadaako omwami bantu baffe ddala kubuulira n'oyo naffe atukola ekibi oba yali atukola ekibi bw'omutunuulira abanga waffe yennyini naye kati kiri kuffe naddala kuba kikolako lwakuba key point ye mukyala wange we kyali kitambulira ye yayinda kumwesalirako ddala ne tufuna emikisa gyaffe buli lunaku tusinkana ekintu ekipya nga kyonna kyasuubi nimbye mukyala wange ebyo tetuba nabyo bwe tuba n'oli tuba bakusabiriza n'emmotoka egwamu amafuta ne tukipaakinga wali mukama waffe yeebazibwe mukama akomyawo destiny yo naye kyagala otambule ove mu ekyo ekikusiba nkirese bulungi kasita katonda akubikkulira n'otegeera nti ono ye mulabe wange yabbye destiny yo neekomawo toddayo ate kusula naye mu ruumu nti lwakuba mwali musula mwenna mwali museyaringa common n'abaana mwabazaalira almost kumu no tambula omuviire osobole okuwonya obulamu bwo. Waliwo ekibuuzo ekirala. Can destiny killers be changed to right people, and what does it take? Ekyo kyenyinza kugamba ye olw'ensonga Yesu bwe yajja kufa teyafiirira abantu babiri basatu yafiirira nsi yonna naye kati kyetaagisa ki okukola Mark 16:15-16 ekigamba tugende tubuulire enjiri eri amawanga gonna kwaba abakkiriza ne balokoka. Destiny killer bw'alokoka mukama amukyusa naye destiny ye neekomawo. Simanyi ontegedde. Haleluya. Destiny killer, destiny stealer bw'alokoka naye ebibye ebitereera naye nti oyo yenna anaagaana okulokoka omusango gumaze okumusinga. Simanyi oba olina kyokyongerako awo. Destiny killer, destiny destroyer, destiny stealer can also be revived if kati awo if one wejjira twasomako if 1 if 2 if 3 kasitakkiriza n'alokoka n'ayatula bwe tugenda mu praise be the Lord Jesus Proverbs 28:13 Proverbs 28:13 nakugambye Mark nkididdemu Mark ne Proverbs 28:13 I think nsaba tuwumbe omalirize olw'obudde. He who covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy. Destiny killer singa tabiikirira bibi bye n'abyegaana n'abyatula ate n'abyenenya n'abireka buli lwabibiikirira tagenda kufuna mukisa tagenda kusumululwa naye buli lwabyatula ate n'abireka natagamu kubiddamu oyafu bw'abyatula n'abyenenya mukama amuwa omukisa. Haleluya. Ekisembayo kigambye, is it the right road to run away from them, or we just need to get back closer? We just need to get them closer than pushing them away and help them change. It's very advisable okuviira omulabe. Ne Yesu tumulaba nti abalabe bamusindikirizanga okugwa yali sabiti nti bwe yabuulira ekyawandiikibwa ekigambo omwoyo wa Katonda ali wamu nange yakisanga mu Isaiah 61 I think bw'oba onkebereddeko. Yes, Isaiah 61 nti yagenda mu synagogue oba mu yeekaalu ey'Abadiventi lwali lwa 6 n'asoma ne bamuwa scroll ne yeebiika ku mutwe n'asoma nti n'agamba mwoyo wa Katonda n'ayogera kino ekyawandiikibwa kirimu Isaiah 61 n'amala n'agamba nti ekyawandiikibwa kino kituukiridde nti ne bamutabukira ne bamukwata ne baagala musuula mu vale nti amaanyi ga Katonda ne gabamwawulako bwe gabamwawulako n'agenda mu Kaperinawumu okuwummula. Kitukakatako okubaviira mulimu abantu b'otayinza kulwana nabo ng'oli wakati mu bo. Ne Bayibuli egamba nti abantu ng'abo abatalina okusomesa ku mulina abatalina enjigiriza gye mwayulira mubeeyawuleko kiri I think mu Galatians eyo. Amen. First of all tegeera nti omuntu oyo yakubbako destiny yo meaning ku budde obwo ali stronger than you.
kati bw'okomyawo destiny yo manya okyali venerable. Olina kusooka n'oweenyweza, olina kufuna abasumba, olina kukomawo ku muntu ono. Naye ng'omuntu naye ayitisa ategedde nti ekintu kirina kumuvaako. Mulimu abantu tebaagala kukkiriza. Mulimu abantu b'amawagali. Namaani yali agaanye okumuggyako ebiki? Naye abaamuli kumpi be baamuyamba lwakuba baali babadde naye awunya. Naye kyetaagisa ki? Kyetaagisa nga waliwo omuweereza ow'amaanyi anaakuyamba n'oli naye akkiriza submitinge. Naye gwe bw'onoobeera lwakuba kyagala tubeere nabo. Hoho ogenda sigala kikulye. Haleluya. Amen. Twebaza Katonda olw'okuyiga okwo. Apostle waffe toyanze nnyo, toyanzege. Mukama omukisa. Nina ekintu kyenzudde nti mu bulamu bw'omuntu buli kintu kyonna kisoboka. Yesu tulaba nga yalina abayigirizwa 12, naye ani yali kisuubidde nti eyamuli ku lusegere Yuda Iskariyoti ye yali muliddemu olukwe? Ani yali kisuubidde nti Peter ye yandyegaanye Yesu ku byonna bye baali bayiseemu, ku mukwano gwe baali balina ne Yesu? So tewali muntu yenna ali safe mu bulamu bwaffe, oba be tuli nabo safe in our lives. Naye we always have to consult the counsel of God, n'omwoyo wa Mukama okutulaga abantu be tutambuliramu, abantu be tudiiringa nabo. Hallelujah. Amen. Mu bulamu bwonna in all aspects of life tulina okusaba Mukama Mukama kankubulireyo omuntu omulala munyambeko eddakiika emu. Atugambye Judas Iskariyoti ye ate yalina n'enkizo erya mu ssuwaani emu n'ani oyo yamulyamu olukwe. Peetero yakirayira nze sisobola kwegaana kakibe ki yamwegaana emirundi eki esatu. Naye ate kankubulireyo omulala nti mu baweereza ba Yesu mwenyini mwalimu kaakunu kaakuli yali mukwano gw'abo abayigana Yesu abatta Yesu ng'ate muweereza yali Filipo. So in life bwebanga byatuuka nkwogerayo abalala ekyo nakyo katukisomere wano. Tutegedde nti Judas yalyamu olukwe, Peetero n'ayeegaana. Mujjukira Peetero nga bamuganye kuyingira mu geeti Yesu we yali nga bamusoya ebibuuzo, ne wabaawo omu ku bayigirizwa ba Yesu ayali amanyiddwa bali abakulu abeeri munda, ye yayamba Peetero ayite ku luggi n'agamba ono mumanyi. Oyo ye yali Filipo. Kati kampulageyo abalala. Waliwo Peter, waliwo James ne Yokaana muganda wa James abaagendanga na Yesu ku lusozi. Bwe baalaba Musa ne Elijah nga balabise bali ne Yesu, Peter n'agamba kino kirungi nnyo, lwaki tetuzimba busiisira busatu, akamu kako Yesu, akamu ka Peetero, akamu kako Yesu, akamu ka Elijah, akamu ka Musa, ne tubeera eno. Mulimu abataagaliza. Gwogamba Amosi ali mu kunsabira kaneebake. Nedda ssebo ali mu kugamba Yesu twebeerere eno. So kyewazudde kirungi nnyo abantu kye tulina okukola ffe okulaba nga tuwangula twekuumire mwani n'okubeera nga twebuuza ku Yesu. Genda mu maaso nga wombawomba. So tubeebazizza nnyo mwenna ababaddeko nga muwuliriza our China family. May God richly bless you. Amen. Our South African family also, God bless you so Amen. much. Lydia, Alice, thank you for being part of this. Amen. N'abalala bonna besobodde kulaba naye nga mubaddeko, God bless you so much. Kitwala eddaala okwerekereza n'oteekako ka data. Ab'e China it's already ssaawa 7 gwa kiro, balina okkeera ku mirimo naye nga tulaba ate be basinga n'okuba active. So twebaza Katonda olwammwe. Leka Mukama abakole bulungi, Mukama abasanyuse, Mukama abaagale nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ngenda basomera essaala yaffe nga tuwumbawumba. Amen. Temwerabira nti surveying the word of God konkona. So prepare, invite more people bajje batwegateko nga tuyiga. Hallelujah. Amina. Essaala yaffe ewumbawumba eva mu 1 Thessalonians 5:16 paka tunagimalira. Egambye, rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Do not quench the spirit, do not despise prophecies,
Test all things, hold fast what is good. Abstain from every form of evil. Abstain from every form of evil. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, who also will do it. Brethren, those are our day. Pray for us. Greet all the brethren with a holy kiss. I charge you by the Lord that this epistle be read to all the holy brethren. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Hallelujah. Besaalayo nnyo 1 Thessalonians 5:16 paka ku nkomerero. Mukama abatwagalire, Mukama abatuwere nnyo omukisa era abatukuumire. China, call us now in the name of Jesus. Amen. Amen. Mukama abawo omukisa abadde mutume Amos ne Prophetess Gorethi okuva mu Sons of Sanda. Abamu ku baweereza aba Sons of Sanda bangi nnyo. Oyagala kuwulira ebigambo ebirungi ebavaamu, beera ng'otuninga ku zi programu zaabwe. Twazikubuulidde dda. Olina ekizibu, enamba y'essimu eri ku page okwo, email eri ku page okwo. Oyinza kukuba straight, oyinza kusindika WhatsApp, oyinza kugenda n'omwo wennyini n'obuulizaamu ekibuuzo. Mulimu where you text your message, mulimu inbox omwo woyinza kuteeka ekibuuzo kyo ne tukiddamu. Mukama akutuweera omukisa, akutwagalire. Si maanyi gaffe, si kutegeera kwaffe, wabula Mwoyo Mutukuvu oyo atulungamya n'atuwa bino ebigambo. Musiibe bulungi, musule bulungi, mweraba.